Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisigawa mu rigid mwebale kulaba kusana okugoberera emboozi zonna zitubatubatedde wano ku lifestyle media 07098652 ngoye nayagala okusala omubiri okusala omugejjo mwatuleta ku enamba n'okonnectinga nange kale waliwo house manager oba Nkuba kyeyo azaalidde ku nyonyi ndowooza kati wayiseewo omwezi agumu omukyalo ono yalinnya ennyonyi nga mattu alina kudda mu ggwanga erya Uganda yali ava wali eri Saudi Arabia naye ng'ennyonyi eno erina okusooka okwekoonako mu ggwanga erya Kata then bw'eva mu Kata n'eryoka ejja oba n'alyoka ajja wano mu ggwanga erya Uganda era ng'ennyonyi kwe yazaalira ndowooza ya Kata Airlines oba Airways. So, kati omukyalo ono mwattu okuzaalira ku nnyonyi kya byewuunyo era kya njawulo. Omuntu okuba nti nno azaalidde ku nnyonyi kyewuunyisa. Naye kyewuunyisa nti bwe yamala okuzaala omwana we amannya gonna gonna ge yamutuuma sirabako lya kika yamutuuma Miracle Aisha. Omukyala eyasobola okuyamba mwannyina ffono okuzaala baby girl yali amanyikiddwa nga Dr. Aisha Katibu. Omukyala oyo musawo awe Toronto yasobola okubanga azaalisa mwannyina ffe. Nonno ennyonyi bwe yali eva Saudi yazaalira mu process eyo ng'ennyonyi tennatuuka Kata ng'ennyonyi eri mu bire kitegeeza yazaalira mu mayanja oba mu semayanja omunene awo ennyonyi ng'eri awo mu bbanga eva Saudi okutuuka e Kata awo we yazaalira. Oyinza okwebuuza omwana obutuuze kati aba afuna bwawa. Nonno obutuuze ina bwa Toronto newankubadde wajja wano mu ggwanga erya Uganda still era abeera n'obutuuze. Ennyonyi eno yali ekubyeko abasaabaze abawera ddala 1226 banonono baafa essanyu era baasanyuka nnyo okumanya nti omukyalo ono asobodde okuzaala bulungi nnyonyonyo ddala era ng'omwana gwe bakubako amaaso oye baby girl amanyikiddwa nga Miracle Aisha. Abantu abasinga abazaala abaana abo nga mutuufu abatetamusuubira oluto ne lumusumbuwa nnyo asobola omutuuma either Miracle asobola omutuuma Gift oba asobola omutuuma Kirabo era Kirabo kitegeeza ki? Kitegeeza Miracle. Then n'abo abedda baateranga obatuuma n'olaba ng'omwana amutuumye Musisi oba Namusisi okitegeera kati ono baamutuuma Miracle Aisha. Omukyala yasigala connectinga n'omukyala oba ne doctor eyamuzaalisa munyonyi munyonyi fine musorobera mu medical doctor avunaanyizibwako kwababeera bafunye obuzibu naye ono yali takola munyonyi eyo just yali muntu eyasoma oba ayina idea oba doctor amanyi ebyokuzaalisa yasobola okubanga ayamba omukyalo oyo. Naye wano ekibuuzo abantu bangi nnyo kati webeebuuliza olubuto olwo yalufunira eno oba yalufuna akyali eri. Ebifaananyi by'olabako by'ebyomwana naawe osobola okweddamu ansa n'omanya nti omwana weeri oba weeno ne periodi gy'abadde yaakamalayo mu ggwanga erya Saudi Arabia mwattu nayo tennaba kutegeerekeka. Okifuna bulungi nnyo. Mutuufu nga tonnafa teweevumansi kati omukyala ndowooza abaddewo ng'alina okudda mu ggwanga erya Uganda jjukira sigy'abadde anywera eddagala sigy'abadde akola ki ng'alina okunoonya akasente akagenda mu ddwaliro azaale. Katonda n'amukolera ekyamagero omwana wuyo yamuzaalira ku nnyonyi ate n'amuzaala bulungi nnyonyini ddala. Nonno baabaddukanya kampani y'ennyonyi eya Kata Airlines baavuddeyo ne bagamba nti ekyo ekikolwa
oba ekintu ekyo kyakoma okubeerawo emyaka 10 emabega. Kitegeeza nti kyakoma okubeerayo eyo nga mu 2011-2012. Era nti ono omukyala mu butuufu kye yakoze kya magero era kya njawulo. Nono weewuunya, singa ndowooza abaddemu oluzunguzungu walisanze ng'ali mu Guinness World Book of Records nga mwali okitegeera ne kati mwana wa Uganda erawo era abatajja somoka kutuukayo. Naye munnange bantu bangi nnyo abafuna embuto naddala nga bazijja eno ne bagenda mu mawanga agokola ne bagera n'embuto, then era olwo n'abo abazifuna nga bali eyo naddala mugana amawanga ago agatali mu nnyo abantu kuba kugira kutambula kati nga olaba e Dubai ne Qatar. Okitegeera omwana ayinza okufuluma muko n'agenda n'afuna mwana munne wena okakanga ng'ali lubuto. So kati bangi nnyo bazifuna abamu ne zibeera successfully ne zivaamu bagezaako zijjamu era ne zivaamu, abalala nga mu butuufu bo tebasobola kukola kikolwa ng'ekyo bo ne baguma ne babeera nazo. Kati ono omukyala y'omu ku bantu abaaguma ne babeera nazo. Kati ekyewuunyisa, maama ow'omwana oyo yamuzadde mwattu ebibye tebinnabanga bitegeerekeka, naye nga kye tutegeddeko kiri kimu nti omwana obutuuze nga bwe bagambye bwa Toronto. Dr. Dr. oyo Dr. Aisha Katib wakola omulimu gw'amaanyi nnyo, kintu kye wakola kirungi nnyo. Mu butuufu omuntu okuzaalira ku nyonyi kya njawulo era kya magero. Nammwe ng'opulaaninga okugenda mu ggwanga eddala okkuba ekyeyo, bannange ekintu kya mediko kikulu nnyo, naye nga tetunatunulira mediko kiweera bangi nnyo bazibakolako mutuufu olutonde lubanga terunnaba kulabika. Obeerawo ng'olina olubuto naye nga mu butuufu terunnaba kulabika. Embuto zino eno sometimes ezimu zeekweka, zinaba n'ezimu akweka oba naba n'omu akweka zino embuto nga tezinnaba kula bulungi nnyo. N'ekirala muba mulina okwegendereza okugyamu embuto nga munaatera okulinnya ennyonyi, kuba omuntu yenna w'oggyamu olubuto still ebyuma biba bijja kkebera nga biraganga ggwe akyalina olubuto munda newankubadde oba walugyamu, kubanga bw'oggyamu olubuto still olina osigala ku treatment, n'obeera ku treatment paka we weekiriininga. Naye nga lwaki oba oggyamu olubuto nga walufuna oyagala, lwaki oba olugyamu? Okitegeera? Naye nga mwe mwena mwena babeera basazeemu olugyamu mumanye nti zeezo challenges mujja okusanga omuntu aggyamu olubuto aba yeetaaga treatment ate aba teyeetaaga kukola bintu by'amaanyi. Bino bye basitusa kino ne bakusituza kiri ne bakusituza ne kino eno bo nga tebamanyi nti waggyamu olubuto. Mwattu ojja kuvunda munda gwe yagenda okukola oba sente mmeka oba mmeka omalirize nga ne treatment tezisobola kumala. So tubeere bagendereza nga tuli nnya ennyonyo genda okuba ebyeyo. Kasita omanya nti noyagala kusiibula mwagalwawo, enkola nnyingi nnyo z'osobola okukozesa okusiibula omwagalwawo. Osobola okukozesa empeke ezo positino eve n'obulala, waliwo n'empeke obulala zinene ezagundi pill plan naye osobola okuyamba, ezo zikola emigaso ebiri zibalansinga hormones. Ate naawe mutuufu nga tuyagala kuzaala olina okubanga lunaku omirayo akaweke kamukamu bw'otyo mu mpolampola, ndowooza ze zimu ku nkola eza artificial. Bino bye mugamba nti mukozesa obupiira, obupiira nabwo tebwesigika muganda wange, obupiira tebwesigika bintu munnange byefuula. Nammwe kwegamba abali ku famire yes kale tewaba wabi, oyinza okubanga mwattu ova mu bufumbo bwa mwami ng'oyagala genda kukuba kyeyo.
Tosobola kubeera awo n'omunyonyo n'omugamba muna engeri gye ngenda ku kyeyo. Nandiyagadde twekuume muli n'ebbanga, ndidda ne tubikola byonna. Sometimes oyinza n'okuba nga tewamugambye nti ogenda kulinnya nnyonyi. Nga wagirinnya gwe nga gwe, obanga pulaani wagipulaani nga gwe nga gwe. N'omuntu omu oba babiri abatali mwami wo. Kati awo oyina okubeera steady ne weekuuma. Kuba manya ekintu kimu nti bali abasajja babeera bataddemu ssente zaabwe. Wadde gwe baakugamba okole passport ne babeera baabasirinkira ssente za passport. Baba babookinze ticket, visa n'ebirala. N'omulimu eri bakuguze oba miliyoni asatu oba ana. Gwe ng'oleeta omuzannyo munnange nti ndi lubuto ate biki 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 biki. Ng'owulira mwana wa maama bajja nakukebera ku medical. Bakizuule nti nno olina olubuto. Nye olw'okuba nti nno oba obafiiriza ssente zaabwe. Bakwetikke bwetisi bakutwala ebweru okizuulire eyo nti olulina. Ojja luzuula nti olulina nga mwattu bakama abo gy'otuukidde kuba nabo basooka ne bakutwalira ne baddamu ne bakukebeza. Nga kyewuunyisa okuba nti olulina ate nga bakutaddemu ssente zaabwe. Bakuze ku woofiisi olaajane ogabe bannange ndi bubi. Wajja otya eno najja nnina olubuto. So nga tonnalinda bali eri. Awa office kufaako kugamba nti munnange oli lubuto. Gwenga gwe omuntu sooka weefeeko. Abaana tulina bazaala n'abantu betwetegese oba betwagala oba abeetefuteefu okuzaalira. Ng'omukyala yenna ali eyo Nkuba bino ebigambo. Zaalira ayagala. Nti omuntu oyo ayagala omwana ne waba talina kingi nnyo. Asobola okukwata ekyo kitono kyayina ne bamuzaalidde mu ddwaliro lya 2,600 owali ya gavumenti ku bwereere naye ng'akulaga afaayo ayagala. Naye n'owona afuna olubuto mu muntu asingoyo okuba ne ssente mu ggwanga lyonna. Nga mwattu yalabaalaba dda abaana ne gw'olina talina kyamwetaaza. Ojja tuuka okugenda mu ddwaliro onoonye omusajja eyakufunisa olubuto ng'akulaga taliiwo. Kaine wali bataliiwo akusindikira obuyambi nenga n'obuyambi tebuliiwo. So temuzaalira nsawo nti mu butuufu omusajja alina ssente kamuzaalire. Wabula zaalira oyo asaanidde okuzaalira. Zaalira oyo ayagala. Gwe amaaso go gasobola okumanya nti omwami ono mulinamu abaana babiri, mulinamu abaana basatu, bo be mulinamu abaagala kyenkana ki. Afaayo kyenkana ki, then olukolooza okuzaala owookuna. Osoosanga omuntu nga talina bulungi busobozi ng'alina abaana bataano naye nga mwattu buli mwana asobola n'amusomera 2,600 naye nga basoma. Gwe n'ozaalira omusajja omwana ogwo omu naye nga n'okukuwa wadde n'ekikumi tasobola kukikuwa ng'ate akola bukadde. So tulina kuzaalira abo abeetefuteefu bazaalira, tulina zaalira abo abaagala. Naye kibi nnyo okuggyamu olubuto olw'okuba munnange nti gwe wazaalira tomwagala oba gwe wazaalira omulaba tasaanidde naye ng'omaze olufuna. Kitegeeza olubereberye w'olina okwetangira okufuna olubuto. Eitha ng'okozesa obupiira bwesiekakasa bulungi nnyo, eitha n'ogenda ku famire oba n'okozesa ezo empeke. Zino zonna zibakozesa obutafuna olubuto. Kuba omuntu wabanga amaze ofuna olubuto manya ndi kati awo oba ogenda mu process etta omuntu. Kyova olaba nti yali oluweza emyezi etaano oba olina okuluziika gwe omusajja. Kazi aluggyamu nga gwe olina otwala omwana wo n'omuziika. Kazi balina emitima. So kati ekyo kye tubeera twewala. Naye nga byonna bivudde ku ki? Kuwona omukyala eyazaalira ku nnyonyi nga ava mu ggwanga erya Saudi Arabia. Nze Ssegawa Mureshid, kansuubire nti bye nkugambye olinakyo.